Aye jo buze. Kajimusa wo. Niwaja buza. We nango otunula bwotyo. Kyetaaga ne weekwatira omuzindaalo nti obisuse noyogera bwogezi noba n'emirembe kajimusa omulaba yoyo gwe tukozesa obusa obwo kajimusa obusa bulungi nnyo obusa bulungi nnyo kuba bwobulwawo nga bukyali mu ttaka kati obwo obusa bwo buli fermented fermented kitegeeza nti obulwisaawo ekiseera ne bwegatta wamu ne bufaanana ng'ettaka naye bwanga tebukyayokya obwo bwagala nga kayeyo bubeerawo kaawo ne bugwamu ebbugumu naye kati olumu gye mbujja kati obagamba ne babukuŋŋaanya kati bwe babukuŋŋaanya ogenda obuyolawo nga bukalu bwe buba bukaze buba tebwokya pepa obugimusa bwo busigalawo nga bulungi. Ate ko kana akanyanya kafika katya kana akanyanya kalabika kajira ndowooza mu busigo omanye kati oyinza okuleeta ensigo obwagundi bwajjira mu mugundi mu busa ate eriyo obusa bubaamu obunyanya ate eriyo n'obunyanya obwemeza bwokka n'okusinzira bwe kalabika kafu era kano kankakuulewo kayinza okuleetera obulwadde kuki obulaba ako kafu nkajirawo ddala kana kabanga nga kalinga kalina space ennyo kano kalimu amazzi ate twabusimba nakasimbamu obuntu naye olwokuba nti nabusimba mu kasana kati enkuba bwe yatonnya ne bufa ate waaliwo ne gayitirawo obungi kati awo nja kuteekawo ekintu ekirala kano kalabika bulungiko kano kalabika bulungi naye era sitiirwa obulwadde obukaluma tekigaana kugenda ku pepa wange ate kati nga ennimiro eno gyembeera nga sibeerayo abantu abamu bajja ne bagiyitaayitamu kati ayinza osanga n'anoga nemusikiriza okujja ate bw'alinyirira pepa wange kati ebintu ng'ebyo ebisika amaaso g'abalabi sibikkiriza mu nnimiro kubanga nga bwe nkugambye kaamula lyetabbibwa ng'ate alabika bulungi like kale ekyentegeeza temulimu yadde omuddo anti baakabukoolera nga bwe nkugambye nti ennimiro nnene buli omu muwa paati ye ono paati ye yagimaliriza agirimye bulungi nnyo kati ngenda kufuna ebisubi mbikewo awo pepa abeere ng'atambula era omulaba yo obukoola bwe tebufaana nga wali awabadde emiti ate pepa yezira bisiikirize ladybird nungi ku bimera ezo eyisa ladybird terina bulabe ku bimera kati awo kwe kulaba nti ono ye alima wano ye munyiikivu kuba ye waamalira ng'omukwasa ssente ze era olaba obumu bwakoze ki tebwadda bulungi naye ngenda gezaako okubuzzaamu kati buno bumaze ebbanga ki buno nabusimba mu mwezi gwa 7 gyemyezi emeka ogw'omusanvu tugenda kuweza emyezi 4 bwakamala myezi 3 kino kyekimuli kyabwe ekisoose kyekimuli ekisoose kino butandika oleeta ekimuli ku myezi 4 nga okuva obusimba myezi 3 buba butandika okuleeta ekimuli kati olaba ebimu biriko ebibala ngaera bwe nakugambye nti pepa tabalira kumu kati olaba obumu obwo butandise okuleeta kwe buli ebibala obulala tebunatikako naye ng'ate bonna bwasimbibwa mu lunaku lumu kyenkugambye nti bw'olima obutono weesanga tokunguddeemu kitegerekeka kati bw'olima ekinene awamu waba wakungulwa awamu waba watandika butandisi naye ng'ekuliko ebibala kati jangu olabe nga kino nakyo kyasimbibwa kumu nga buno obulala naye kati olaba ebibala byako kwebiri kano kalina ebibala kataddeko nakano kataddeko bonna buli myezi 3 bonna myezi 3 butaddeko naye kati olw'okuba nti tebukulira kumu olw'okuba nti tebikulira kumu weesanga ebimu bitaddeko ebimu tebinnateekako ng'ate byonna bisimbiddwa omulundi gumu singa abaana abo basomesa mu kilaasi nga be bamumu n'abakasitomula n'abuna kati byonna kati ono n'akulaga nti ali eno ku mabbali naye nga naye akoze eki ataddeko ekiwera naye ng'ate era bonna bonna bwasizaako kumu ono agenda baako olwa papo
Anti akyali muto oyo papa ajja kuvaako nga bukuze. Bwe bunaaba bukuze papa oyo ajja kuba takyalabika. Kyenkugambye nti tebukulira kumu. Kati nga bw'olaba eyo ensiko era abannyambako bw'omugamba akulimire awo abuukawo ate n'agenda ewalala. Kati kano ka area bwonna bwasimbwa omulundi gumu naye obulaba enjawulo. Bwasimbwa lumu lwakuba nti era obumu nga bwe butadda kuba waliwo embwe. Kano ko akareplacing. Ako nakareplacinga. Era bw'olaba obuwanvuwanvumu bwakumu naye era obumu tebunaba kuteekako. Era bwe nagambye nti tebuteekerako kumu. Kati ebisubi tebikusumbuwa ebirwadde ne bijjoba ebyo anti kati awo weyalimawo era namugambye talimira nenziramu nenkola ki nenfuuyirawo olwokakanya nti bwe mubaamu obuwuka buleme kujja kuno. Ebyo ebisubi mbufuuyira nagufuuyira ogutyo bula ati gwakakanamu. Kati wano wenkugambye nti kati oli yanimirako n'ayimirizaamu. Kati njagala ebisubi ebyo byembika mu buno obuntu. Kati buno bwonna wano bwe buti nabusimba lumu. Naye olaba nti kati buno busituuka nabwo. Naye nawe wamaze okuteekamu wakati balime wamuto wanagenda. Wali wonna walime waliwo naye wana wali ebisubi we sinaba kuteeka. Kati buno njagala mbuteekemu ki ebisubi mbubikke. Wano era nze neerimirawo nze kennyini. Nobupaati olaba ennima yange. Nabulima nembika bulungi nnyo. Kati ngenda kubuteekamu ki? Ngenda kuteekamu ebisubi biri bye basaaye busobole okubikibwa. Omuddo guli guleme kujja kubusumbuwa. Gukomeyi ne gutabusumbuwa. Tamukaga gyebale munange. Tingenda kufuba okulaba nti mbubika. Bwe mbubika buleme kufuna nnyo bulwadde. Bwe bamala obukoolera obubikkako ebisubi ne butafuna nnyo bulwadde bungi. Kakati obwo nabusimba kumu naako kati obusigalidde kati buno wano. Nabusimbira kumu. Nakali wali. Akabondo kali. Kaneeno. Wali ako. Kati eri waliyo obuto twamaliriza okusimba awo wonna okugenda bwoti. Kati wali awali ebisubi okugenda okumaliriza enjawulo.